Buli nkuba cheyo nawoli eno message yo. Kimanyente abantu tusindikire Uganda sente bonna sibesigwa. Mwala bye mama yagambye omwana nti adde yakole mama inga taina yo de 10. Gezi kimwe bino bina kumbera bina jalimu. Abagezi ke muwa. Agenda anonya omulimu omulala. Akole obase kya de yebweru. Mwala bye omukyala ayase bawe lwaki senzo nazi yamusindikira yaziwasamu omukyalo omulala. Kati kuwe nsonga yu wengugambira kwe nkuba cheyo. Fina tuina project zetukola. Nesende za tuindisindike Uganda. Tuino kutete ya koka pasente. Hakana hatu yamba. Singosa angabi wasubula. Wabi wasubula siwe vitambu de. Sende zo sindike Uganda. Titeka ko 20% over 30%. Nadala kwa sindiki laba zade. Oba sindiki lomu chalo obo muami. Kwa bantabo ni mwono tukawenga sende bazilide. Bazibu bakusiba. Kibakirungi noteka akasente kono otandikira singo osanga ibadde bagamba ku simu byonna byabulimba gwe house manager emyezi egisembayo esatu ena bwoba osobola okugyeterekera gyeterekere togisindika gikubeere mu kubanga ogenda tuka Uganda nga twaliwo otandikira okaba amaziga project tuzaagala naye abamazi tukolera bayaye batulimba batusiba biwani so kibakirungi noteka akasente akanakuyamba mu mbeera eyo kubanga embeera yebeera nzibu nnyo nga tolina agenda kubeererawo oyagala ogaane bankuba kyeyo tuyuga okweterekera akasente ako katuyambe tomanyoza n'ogiwako ekizibu yesu okuzimba kulungi obadde ozimba obadde olina byogula nina ogiwako n'ekizibu nga tolina wootandikira tulina okwebeeramu tumenye embeera gye tubeereramu nti omulimu ogwo kati ensangi zino ye buli kimu bakwagala olina bakusanyukira olina boddayo nga tolina bonna bagenda kukubolerawo the first. Gomana akalo okudda ku kyeyo jatuka nga tona sente zikuza otandika okuddeno neno ekwe walabyo na sente zosindika zoli mukola project baka akasente kwotereka akakiba kakubere mu oyagaloga ane njakuwa bulanga amanya mbera ja Desmi Media akwagaliza byomwagaliza.